Ampereza omulungi. Nkwaniriza mu katabo kaffe nakuteba y'omu. Katono nnyo okujjukiza we twafundikirira ekitundu kyaffe ekyayita. Nali mmaze okubeera nga ntuusibwa embuga era eno gye nasinziira okubeera nga nnennyonnyolako byonna ebyali binfaako mu maaso ga Muwaanyi n'abakungu abaali bakiikirira ebyalo byonna eby'omu nsi y'obuwaanyi. Twafunamu okuwummula n'oluvannyuma ne tufunamu okulyawo okw'emisito gy'ennyama wadde nga nali sifunye gwange ku bwange nasobola okubeera nga ndya n'embulwa ne wenzisa endala olw'abantu abankuŋŋaanirako okwongera okumanya ebinfaako n'okubeera nga baayagala nnyongere okubanyumiza ku bifa ku nsi y'ebubebbere. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokusatu ekyessuula olugendo lwaffe. Ebintu byonna mu lukiiko byakuumibwanga butiribiri. Twali tumaliriza tutya okulya ennyama yaffe, ebitaasa ne bisaalira munda mu kigango. Sikutendera buwulize bwe nalaba ku bantu bali. Buli muntu yaddukanga buddusi ate kasirise okussa omusito ku ndagala ezaaliriddwa wabbali. Amangu ago ne twevumba omuzigo omulala okugenda okwerula tuti nga tuli mu kidaaladaala mwe twasanga endeku z'omwenge n'omubisi eziteekeranye nga zisengekeddwa ku butandaalo buna. Ku byokunywa tewaali kkomo lya ndeku, leero ku olwo nange nakwata yange ne nsimbamu oluseke ng'abakungu bonna bwe baakola. Awo nno tewaali kubaalabaala ng'okwali ku kulya ennyama. Omuntu we yasanganga endeku nga wanywera okutuusa lwe yamalanga. Twali tuusa ffenna endeku wansi, ebitaasa ne bisaala nate, akanyego ne kamerawo ne tuyingira mu lukiiko. Nagenda okutuuka muli nga banteekeddewo entebe ey'amagulu asatu mwe natuulako akatono ng'omuwandiisi akyamaliriza bye yali awandiika. Kasita yabijjako bw'ati engalo, abakungu ne batandika okumbuza ebibuuzo eby'okumukumu. Nga mmaze okuddamu buli kibuuzo ne bandagira okufulumako ebweru. Eyo namalayo ebbanga ttono ne bampita. Olwali okwesimba nti mu ddiiro, Katikkiro n'antegeeza nga Muwaanyi bw'ampadde ekibanja ku kyalo ky'omwami Kateeyanira. Amangu ago nafukamira wansi ne mpanika emikono emirundi mukaaga nga njolekeza Muwaanyi ng'empisa y'okwebaza bw'eri. Kino omwami wange yali akinjigiriza bwe twali tugenda. Ekyo nga kiwedde nannyonnyolwa agamu ku mateeka era n'entegeezebwa ng'obulombolombo n'ebintu ebirala bwe byali bijja okuntegeezebwa mukama wange ow'ekyalo. Ebyo olwaggwa nga bankwasa omusirikale okuntwala eyo mu nnyumba z'abaweereza. Eyo nno namalayo ennaku 7 mulambirira okutuusa okuteesa lwe kwaggwa. Ebintu bye nayiga ku bantu abakulu n'abato be nnali nabo mu kisaakaate embuga byampa omusingi ogw'ekitalo mu mateeka n'ebyenzirukanya ya gavumenti mu nsi y'ebuwaanyi. Abantu bali baali balungi ba kitalo kuba bambuulira buli kantu konna ne batandikirayo n'akamu. Mu bbanga ettono eryo lye nnali nabo nabaagala nnyo era nabo ne banjagala nnyo. Kyokka nabekkaanya nnyo ne ndaba ng'abamu baalwangawo okutegeera ebintu ebimu bye nalabanga nga bandibadde baabitegeera mangu. Okubaawukanako kwabasaaliza nnyo era abamu baali tebaagala na kunsiibula ekiseera eky'okubavaako bwe kyatuuka. Nkwaniriza mu ssuula yaffe ey'okusatu ew'omwami Kateeyanira. Nasanyuka nnyo okukyusa obuufu okubuza ekikoota kubanga nayagala okubeera okumpi n'omukadde nnamwandu Mbuga. Bwe nava ewa Muwaanyi saddayo kutambulatambula ku kikoota. Olwali okutuuka mukama wange n'ankwasa bavubuka bannange okugira nga nsula nabo mu nnyumba yaabwe. Bwe twabakanako ne bannange nasanyuka nnyo nga neesunga nti bajja kunnambulizaawo ekyalo kyonna naye munnange neesunga mukira gw'akasolo katannafa. Ennaku 7 ezaasooka saaviira ddala mu kisaakaate nakeeranga nkya ne ŋŋenda mu kigango. Eyo nno gye nasanganga omwami nga nninze okunjigiriza amateeka, empisa n'obulombolombo bw'eggwanga lya Buwaanyi.
Kateyanira yali musajja wa kisa naye nga ku mateeka ekisa kizza ku bbali n'akambuwala n'akamala. Empi n'ebikondi bye yankuba siyinza kubijjukira byonna, kuba bwe yambuuzanga bye yabanga amaze okunsomesa ne mbiddamu nga ntamattama ng'oluyi oba ekikonde kinanjogererako. Ennaku ez'okuyigirizibwa amateeka zaagenda okuggwaako nga gonna nga kuba budinda. Omwami yandeka okumala ennaku 9 ku lw'ekkumi kwe kumpita mu kigango okumbuuza akamalirizo okulaba oba ng'amateeka nga kutte. Nze okuva mu kayumba kaffe okugenda mu kigango saamanya nti omukolo gwali mukulu nnyo gutyo, naye nagenda okwessa mu kigango nga kyonna kikubyeko abantu abakulu ab'okukikoota. Newankubadde amateeka nnali ngajjukira gonna, naye bwe nalaba ku bantu 1,000 entuyo ne zinzijja ku makya okwo. Nga neesimbye wakati mu lukiiko lw'ekyalo, abakiise baatandika okumbuuza buli tteeka lyonna. Kateyanira mukama wange kaganjigiriza ye teyambuuzaayo kibuuzo na kimu, wazira abakulu b'olukiiko be bambuuza kinnoomu. Amateeka gonna aganjigirizibwa gaali 39 era n'abantu abambuuza baali 39. Abantu bonna okulaga nti basanyusa olw'okuddamu obulungi kwe naddamu amateeka gonna, abakulu baasitama ne bakubaakuba ebibatu ku ttaka nga bwe babuukabuuka ng'ebikere nga badda mu ddiiro wakati ate ne baddayo mu bifo byabwe ekyennyumannyuma. Nakitegeera luvannyuma nti Kateyanira kyeyavanga nfubako ennyo atyo nga njigiriza amateeka, kubanga mbakulema kugaddamu bulungi gonna ye yandibadde ow'okunenyezebwa ennyo, ate nange sandiweereddwa kibanja era nandisigadde mu kisaakaate okutuusa nga ngayize bulungi. Kasita ebyo byaggwa ng'ogw'okulya gubujja. Ennyama enjokye mu nsi eyo kintu kikulu nnyo. Ffenna olwava mu kigango twaggukira mmanju gye twasanga ennyama y'embuzi etonnya amasavu. Ate munnange alina empewo alaga omuliro. Tewaali kunaanya mu kulya ennyama. Olwagimala nga tugenda kunywa. Eyo nno gye twava ne tugenda tukwata ku keewamala. Namala ennaku endala 7 nga ndabirirwa bulabirirwa, era mu bbanga eryo neerabiriramu n'ennaku y'ebubebbere kubanga najjanjabibwa bulungi nnyo. Mu nnaku ezo bavubuka bannange bannambuza ekyalo kyonna, era abantu bangi abakulu n'abato bampa ebirabo bingi nnyo. Ku lunaku olw'8 mu ttuntu omwami n'ategeeza nga bwe nnali ow'okuyingiza mu kibanja kyange olw'oggulu olwo ng'ebyemisana biwedde. Ekiseera olwatuuka mukama wange n'antumira omulenzi eyo emmanjo gye nnali okuntegeeza ng'obudde bwe bwali butuuse. Bannange bankuŋŋaanyizaako obuntu bwange ab'emikwano bwe baali bampadde. Mu kaseera akatono ako ne nsibula ku bannange mu kisaakaate, taddaata n'evuga. Ampulirizo mulungi. Nzikiriza tujja kufundikirira olwaleero. Bwe tujja okusinziira tweyongere tumanye biki ebyaddirira. Akuume atakuumira mpeera.